kya Pulezidenti Museveni obunkenke bweyongedde. Eddogo lya Bobi Wine bweriti bajjajjaabe eby'eddala balabika nga bamulimu. Sooka olekinge owulize vidiyo eno. Olunaku lwabadde lwajjo Museveni bwe yabadde ali mu bitundu by'e Masaka eyo Ssembabule ebyaddala wabaddewo okusiwuka empisa okukakkana nga beevumye beeyuzizza mu maaso g'omukulembeze olwaleero ali Nakaseke eyo mu mbeera y'emu wabula nga oboolyawo bano abantu okutandika okuba nga beeyisa bwe bati mu maaso ga pulezidenti ebyaddala tekirabikira ddala bulungi jjo njagala kuwa Lubongoya ku nsonga za Eddie Mutwe ebyaddala ayogedde ddala wa Eddie gyali Bibino mu video eno Sekikubo omaaso awo naye muyina nga akakasa nti ajja kulwana mpaka mpaka. Effujjo lye batukolako bannange muliraba ligenda mu maaso. Olunaku lwakyo bakutte muganda waffe Eddie Mutwe. Eddie Mutwe abadde ku mukolo ne bajja ne baleeta zi drone ne baleeta amagye n'ebirala ne bajja ne bamuwamba. Tetumanyi waali we twogerera newankubadde information gye twafunye olunaku lwajjo nti bamukutte ku CMI. Ah, Eddie Mutwe yegasse ku bantu bangi nnyo mukimanyi bulungi okuviira ddala mu 2021 baze era nga bakyagenda mu maaso n'okuwamba abantu baffe bangi nnyo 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 era n'olwaleero njogerera tulina baganda baffe omu bamuyita Shakul Ssentongo gwe bakuba ennyo nnyo nnyo ali ku CMI tebamurelizinga tulina muganda waffe gwe bayita Mpalanyi Michael gwe basanga ematuga ne batwala naye tetumanyi wa waali so lino effujjo lye batukolako muliraba ah, Mu mateeka omuntu bw'akwatibwa aba alina okutwalibwa mu poliisi n'atwalibwa kkooti. Abantu be ba lawyers n'abalala baba balina okubeera okubeera ne access naye kati wenjogerera Eddie Mutwe teri amanyi wa waali ah, tugezezaako omunoonya naye era banamateeka baffe bagenda mu maaso n'omunoonya tujja kugezaako tukole kyonna ekyetaagisa okulaba nga tumufuna bwe aba alina omusango gwonna gwe bamuvunaana atwalibwe mu kkooti awozesebwe mu mateeka. In English? Eno embeera ebaddewo nga bagizimba tebaganye kulikogonizinga Ssekikubo naye okuva lwe bateekateeka nti pulezidenti agenda kujja ndi mubaka wa palamenti tebantegeezangako mu butongole nti nno pulezidenti agenda kukyala ate ng'okuva edda amasaza gali abiri tulina essaza ly'erwemiyaga n'eryemawogola kati zino constituency zebataddemu za kaakati naye naffe ng'abeerwemiyaga tulina ebizibu ebyaffe pulezidenti bw'aba akyadde alina okutegeezebwa ebizibu ebiva mu kitundu kubanga si kya bulijjo nti pulezidenti agenda kukomawo honorable Shatis ayogedde obutindo wano akagali akatindo ketaaga kukwatirako ayogedde ku nyingiza y'abantu nti pulezidenti abakwatireko n'ebirala n'abantu b'erwemiyaga balina ebizibu kati okuva edda babadde bagaana nti ebizibu by'erwemiyaga tebivaayo ekyokugeza tulina amasanyalaze mu butawuni naye tulina etawuni enkulu ng'eyekalushonshomezi teri mu masanyalaze n'ebyalo amasanyalaze mwe gayita tebalina masanyalaze nga ate gayamba nnyo abantu buteeranira olukoma n'ebitundu ebirala bugologolo oyambuke ekireega oyambuke buta n'ebitundu ebirala byonna ekyo abeerwa emiyaga nabo eno uganda yaffe ffenna sembabule yaffe ffenna olaba bagezaako obukulembeze bw'erwemiyaga okubutemerako ettaka tebatutegeezeza nti pulezidenti ajja era ne bwe tuzze abantu b'erwemiyaga mubalaba bazze mu bungi bafune omukisa boogereko n'ensonga zaabwe eri pulezidenti ate ekyomukisa omubi yenze mu ddakiika eno nze nkyakiikirira abantu b'erwemiyaga omubaka n'ayimirira ku kadaala n'atagamba nti no sekikubo waali ow'erwemiyaga ne wabaawo honebo alioni odria okuva Yumbe, naye n'agaana okumwogerako kubanga atudde ne Ssekikubo. Kino kye mulaba bukyayi bw'amaanyi. Bw'omubuuza akalulu ka NRM akajja, Shatisi abadde ne bajenero abo abamubadde mu nkwawa, Genero Katirima ne Genero Lwashandi be babaddewo, era byonna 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 abadde abikola kubanga bo tebanaba kufuuka bammemba ba palamenti. Naye wakiri mwenna mwenna musirike, temumanyibwa nti no weemuli. Kino ekyo bakikoze nga ne pulezidenti alaba, naye pulezidenti asaana akimanye, ndowooza era akimanyi nti abeera wa Uganda yonna, si pulezidenti wa Mawogola, si pulezidenti wa Kuteesa, si pulezidenti wa Shatis, pulezidenti wa Uganda. Bw'anaaba nga pulezidenti ali mu buwambe, nakyo akitutegeeze. Nze ne Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya n'eddoboozi Haji Abudu, omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakukyankalanako, jangu kusomere ku dduwa. Okuva edda n'edda edduwa zaabaawo, edduwa zisomebwa omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano, n'ofuna omukisa ogwo naawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteereddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange ey'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi, mpereze obubaka nsobole okukuyamba. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Sandyogedde, naye bandibuuzizza abatuuze mu Lwemiyaga nti bintu ki bye tuba tuteeka mu memorandum bye tuba tubuulira pulezidenti ebiruma abantu ebibakwatako eyo. Awo nandibadde ntudde, ekyokujogerako si yensonga, naye ebizibu by'abantu ab'erwemiyaga bibadde byetaaga byogerweko nga pulezidenti bwawandiise biri ebirala, ne Lwemiyaga naye akole ki, awandiike ebizibu ebiriyo. Kyekyo kyokka ekibaddewo. Naye akamyufu mukalaba okuleeta amagye Lwemiyaga, tear gas, amagye tegandibadde nga gajja mu kalulu ka NRM, kubanga ombuuzizza akalulu ka NRM, tuli NRM versus NRM. Ekireetesa amagye kyaki? Ate bwe bamala okuwummula, bw'owummula oddeeka, toleeta magye, toyungula magye, kubanga oba owummudde. Njagala okwogera kano, General Ashandi oba ne General Katirima, tetutegeeza nti balina ddembe kwesimbawo. Balina eddembe okwesimbawo, naye beesimbewo nga basaba akalulu ng'abantu aba bulijjo. Tojja ng'osaba akalulu ng'ogamba kubanga ndi genero ndeesa amagye. Kati wewegulumiriza bwotyo n'otusaba akalulu ku mumwa ku mudumu gw'emmundu, bw'onoomala okutuula mu ntebe onootuyisa otya? Abantu bano abeerwemiyaga banaasigala batya? Kubanga abo bonna bonna bemulaba babikolobero byereere. Katirima wa bikolobero byereere.